okutandikira musaza kya ddondo ebyokwerinda byongedde okumyumyulwa mu kabuga akeekasanga ti oluvannyuma lwa poliisi okutegeeza nti egudde mu lukwe olw'abantu abaagala okwekalakaasa mu kitundu ekyo nga bawakanya ekyaba ebyokwerinda okulemesa kano Dr. Wale Kizza Besigye kifeefe okuva mu makage omusasi wa Ferukenge Sharifu yalina ebikira ku bino. Olunaku lw'eggulo ekibiina ky'ebyobufuzi ekya Forum for Democratic Change FDC kyavumiridde nnyo ebitongole ebikuumaddembe naddala poliisi okusibira Kano Warini Smith Kizza Besigye ekifeefe awakaawe ekitanudde abavubuka b'ekibiina kino ekya FDC olunaku olwaleero okubukeereza enkokola bitundu bino eby'ekasangati nga bagamba nti baagala Kano Warini Smith Kizza Besigye ekifeefe ayimbulwe kubanga naye muntu era alina okubeera nga bannayuganda abalala. Kinajjukirwa nti Kano Kizza Besigye ekifeefe olunaku olw'okuna sabiiti ewedde yeekalakaasa ng'agamba nti ebbeeyi y'ebintu esukkulumye mu ggwanga lino Uganda era kyekiviiriddeko n'abavubuka okutanula okwekalakaasa nga bagamba nti Besigye baagala naye bamukkirize yeyagale nga munnayuganda omulala mu nsi. Tuzze wano okulwanirira eddembe lya Dr. Kizza Besigye nga munnayuganda ali mu kulwanirira abantu fenna abavubuka abakadde abaana basomero abalwadde amalwaliro. Tuli wano mu nkuba naye nga tugenda kulwana okulaba nga Uganda enunulwa ng'edda mu makuba amatuufu. Naddala nkubiriza omulanga eri abavubuka bonna mu ggwanga muno, kino si kya Besigye wazira kyaffe nga bannayuganda. Mujye tukwatire wamu. Waliwo n'ababaka ba Paalamenti bannakibiina kya Forum for Democratic Change we twogerera bino nga bakyagumbye ku geeti eyingira amaka ga Kano Dr. Kizza Besigye kifeefe naye nga bagaaniddwa okuyingira ku lwakinana 8 akatonnya ze 8 y'obujjajja lwasa Mayinja. Nze munnabuddu Lukenge Sharifu wanekasangati. Ebyongo bitadde ku mabbali omukubiriza wa setteeserezo anitah anitah monga akyomedde ebitongole by'ebyokwerinda ku nkola yabyo ey'emirimu ng'agiyisa ya kibogwe olw'engeri gye bakwatamu abantu abatalina byakulwanyisa gamba nga Kano Dr. Wale Kizza Besigye ekifeefe n'agamba nti enteekateeka efaanana bw'etyettattana ekifaananyi ky'ensi eno. Sipiika anitah monga asinzidde mu lukiiko lwa Paalamenti omubaka wa Bukonjo ey'obugwanjuba Atkins Katushabe mwayanjulidde okwemulugunya ku ngeri gye balinnyiriramu eddembe ly'obuntu omuli n'abo abakwata mundu abakwata Dr. Kizza Besigye n'okumisibira mu makaage. Sipiika anitah monga alagidde ssaabawolereza wa gavumenti alagira abakulira ebitongole by'ebyokwerinda balagira abakwata mundu baabyo balongoose mu nkola yaabwe ey'emirimu. Kinajjukirwa nti sabiiti ewedde ab'ebyokwerinda bakwata Dr. Kizza Besigye nga bamukwata mu ngeri nkambwe ddala ng'agezaako okutambuza ebigere okugenda okukola okwennyamira olw'ebbeeyi y'ebintu eyongedde okwekanama nti nga bannayuganda tebakyasobola na kusasulira ntambula. Burahimu Ssemujunganda Nampala wa FDC mu Paalamenti atadde gavumenti ku nninga ennyonnyola ebitongole eby'ebyokwerinda kye bikola mu maka ga Dr. Kizza Besigye n'okumulemesa okwetaaya ng'ate waliwo ekiragiro kya kkooti ekyagaana ebitongole bino okusibira omuntu mu makaage. Wabula ssaabawolereza wa gavumenti Nsumika Mbi Kiryo wa Kiwanuka mukwanukula agambye nti abadde tannakimanyako tiwaliwo ekiragiro kya kkooti. Musaza Buddu abatuuze ku kyalo Kisubi ekigenya kyotera bazinze yafeesi ey'omubaka wa gavumenti ow'ekyotera okwekubira enduulu ku bantu aba bawambako ettaka lyabwe. Omusasi wa Fesozi Sekimpirwazi katuwe ebikira ku bino. Abatuuze bano abatandise okubundabundabo eddala 14 nga babeera ku kyalo ky'ekisubi mu lukwago ekigenya mu Kasai Town Council mu disitulikiti ekyotera nga kigambibwa nti waliwo abagagga ngano baagula ettaka ly'abatuuze eriwera ddala yiika 12,000 era nga baaligula mu ngeri kujjukujju ng'abatuuze tebakkiriza ngeri olunaku olwaleero bakedde ku ofiisi ya RDC ow'ekyotera okwekubira enduulu. Omu ku batuuze ategerekese nga ekiweewa Fred ategeeza nti ne DPC mu nteekateeka y'okwafumula ku ttaka tineye yagirimu kyokka ne yeewuunya nnyo engeri abantu bwe gibagenda okubawambako ettaka lyabwe. Ekiweewa Fred omutuuze w'ekisubi tubadde tuli ku kyalo waffe DPC najja n'abantu abeyita bannannyini ttaka nga tubadde tukyali awo nga bazze batumye ebibanja byaffe baagala bitwala
tuzewa ni kuwala la DC kwe kubile nduru sawa zini wetulie kasari ye DP sasa ni yumbire nga na ya maso gami ukide mulukungana lwaba tuzewa no agami ntibo chaba tuwala yo kwali kulaba nga bantu wanwawi wa obu kumi no kulaba ntibateleza ensonga ze takalino orode takalino liyaku vibwa liyako na chiburi chimu webadja ni bali mele lwa nebadayo kakati peni ya liyako mieo kuground nga yaze kutakachi evidye abakulu ni baku venduru polisi netukolachi netu ingira munsonga siwe chiri wetuwa ingira munsonga nzi nari nyamba mwe abajanga mkolachi mwe kubire nduru netuwa ita ntinera msaju yu kubendikti ntumi imiriza ntitokolachi toka na mirimo jona soko letee vya papio tukolechi tubichekinge tuwa ala DC Apollo Mugume agamye ntibano abantu aletaka lya batuze ngatwamaze kuita mateka matufu basatuusi era nagamba nti ensonga zonna ezettaka eryo agenda kuziyingiramu ngera yagana basatu abogerwako bajje mangu mu ofiisi ye beyanjule alabenge jagenda okuyambamu abatuze bano kula CBS FM radio y'obujjajja nze sose chimpirwazi chotera nga tukyali mu saza Buddu poliisi ekalungu etaasizza omusirikale waayo ku baganda be ababadde bataamye obugonga baagala abannyonnyole kwe yasinziira okusenda n'okutematema mu ttaka lya kitaabwe n'atuuka n'okuliwa musigansimbi alikulaakulanye ng'abaana abalala tebamanyi omusirikale wa poliisi ataasiddwa ASP Aisha Namale Kayongo akolera ku kitebe ekya poliisi ennaggulu oluvannyuma lw'abaganda be nti okukizuula nti ono yagabira musigansimbi abiira kakooza ettaka lya kitaabwe nga ati kino kyawukana n'ekiraamu kye owa poliisi ono yayise poliisi egaana abaana bano okulinnya awaka kyokka poliisi bwe yatuuseewo ng'ekulembeddwamu avunaanyizibwa ku poliisi n'omuntu wa bulijjo e Kalungu Jessica Nerima yasoose kusisinkana abaana bano ababadde bataamye obugo n'egezaako okubakakkanya n'okwagala okuzuula obuzibu bwe buva abaana bano nga bakulembeddwamu Udu Nsereko Ssembatya Kayongo Zahara Kayongo Nabwegamu ne Nambooze Janet Nsubuga baanenyezza nnyo poliisi e Kalungu nti okukolera ku biragiro bya muganda waabwe okubagoba awaka we bazaalibwa Tetuava wano nze nza asemba yondi mugalanda nazaliwa wano nafumbirirwa wano na graduating ira wano nga nyanga achali mu nyombe omu kitafe yebase wali nyafe aina kubera wali tuna kubera wali neyo muntu wabera nga this is what they are doing and they are chasing you off the land does that mean that we belong okay. somewhere to belong nga mulugudo ntwagala okubera nga wano wafe wetwaze bakuli wano bada than this is where we are going to be buried era tujja kubera tuli bweruti kubaze manyi point of address webanga weri lwaki sigenda wakawe wemba mfunye wakawe ngogende wakubidani asa seta ga mukubira bisa ga mtu baka introduce myself and that's all sasa shita wa inokuwero gende musomero Aisha wefuge Bakira obweddo wa poliisi SB Aisha Namale Kayongo ng'akubira abali waggulu w'abasirikale bane essimu nti basindika abasirikale abalala okusobola okweyunga ku baliwo okuyimiriza baganda be okubaako kye bakolera awaka wabula poliisi bano oluvannyuma yabakkakkanyizza mu kwongera okuzuula ekituufu ewava obutakkaanya bwabwe nga tukyali mu saza Buddu kyaddaaki abayizi ku ssomero lya Kabiji Takwa Islamic School bazzeemu okusoma oluvannyuma lw'ab'obuyinza mu disitulikiti y'Ebukomansimbi okusalawo okutambulira ku kiragiro kya kkooti enkulu e Masaka eyasalawo essomero lino ligira lisigala mu mikono gy'oyo eyali aliddukanya era ab'obuyinza balagidde abadde alikaayanira agira ddako ebbali abaana basome olwaleero abayizi bazzeemu okusoma wakati mu bukuumi obw'amaanyi oba baweereddwa poliisi okwewala okuyiwa omusaayi okuyinza okubaawo nga bwe kyali mu lusoma olwaso oka okusika omuguwa kubadde kuzze kubeerawo ku ssomero lino era abaana abasukka mu lukaaga kaakati ensoma bbiri babadde tebazitandikirawo okutandika emisomo gyabwe olw'enkaayana ku bwannannyini ku mutuufu alina okuddukanya essomero lino Sheikh Aruna Jemba yali yaddukira mu kkooti enkulu e Masaka n'aloopa Mawanda Abdu Jabbar okusaalimbira ku ttaka ly'essomero lye kyokka omusango guno gwamusingirayo kkooti bwe yasala nti Mawanda Abdu Jabbar ye mutuufu alina okuddukanya essomero eryo nga kino ate kyatanula Aruna Jemba okuddayo mu kkooti n'aloopa omusango omulala era abayizi ku ssomero lya Kabiji Takwa Islamic School sabiiti ewedde tebasoma wabula mbaka wa gavumenti atuule Bukomansimbi Sharon Yankunda omumyuka we Kalema Fred Parks n'akulira ebyenjigiriza Bukomansimbi Patrick Ziwa poliisi wamu ne munnamateeka wa disitulikiti basazeewo bataputa ensala ya kkooti era bonna ne bakkiriziganya nti Mawanda Abdu Jabbar agira addukanya essomero eryo nga kkooti bwe yalagira okutuusa ng'omusango omulala Aruna Jemba gwe yawaaba nga nagwo gusaliddwa
kati ya mukiriza ajira ya alimuche mchitu abaka bijita kwa foundation baba siwa bativu baso wolo kudayo mukote esinga ko wano esiwa judge neba julira okay na yete bada mkuiwa mchie musayi wano erafe wano chitirese wano kukatirize chetu waniko chafa mkote nenga at the moment Abudu Jaba yaina obuyinza oba control yesomero. Abazadde ku somero lino basanyukidde ekisaliddwawo kyokka Luna Jemba agamba nti wakusigala ng'alinda ebinaava mu kkooti ng'ate ye Mawanda Abudu Jabalo ategeezezza nti ekikulu be baana b'eggwanga okusoma era wakusasula buli ekyetaagisa abaana basomere bwerere nga bwe gwali. Naye ekyo kya temporary fe tuli bagumu. Nti somero ya fe tujia diza okuva mikono ja Abdu Jabba. Nze ndi mukazi munaku. Katisa nyuse nyonyo kwango ya msaja atuyamba wanu ya tuwelelea kubana. Koti ya sazewo ni wa Abdu Jabba okumuza msomero. Era fe tusimile dala nyonga abantu beko. Yene tusaba abantu abato ononera abano obuta soma obuta daka biji. Fe tuberenga Abdu Jabba ya tamze chukuba alabi lilo mwana. Ata ina chitawe, ata ina nyina. Na ina nyina ninga asobola okukola ki nga asobola okutuuka ewa Abdu Jabba abadde asobola omukola ki omuweerera batuyambako ne bajja ne baleeta ebitabo era sina kye tugula wano tugula uniform na kitabo na kalambi tugula wano n'ebisigadde byonna babituwa bwi wano. Kabiji takuwa Islamic School somero lya primary nga lyazimbibwa abasiraamu mu kitundu ekyo era lyatandika nga somero lya ddiini era bamaseeka bangi abamanyi baasomerayo kyokka lyajjamu okutabuka basajja bakulu abaalitandika bwe baava mu bulamu bw'ensi eno nga kaakana abaana ne bazzukulu baabwe be bakaayanira obwannannyini. Musaza busira abatuuze n'abasuubuzi abakolera mu kabuga akeeka jansi ku luguudo lw'Entebbe n'egye buli eno bakyasobeddwa eky'okukolera amazzi aganjaala buli enkuba lwetonnya mu kitundu kino nga kiteeberezebwa tigava ku mwalo ogwaziba ku luguudo lw'Entebbe okudda e Kampala. Omusasi waffe Kakooza George William katuwe bikirawo. Bambisa Samu Senabulia na ye mbeera gye tuyisitamu ekajjansi ng'abatuuze si nnungi kuba omwala guno gulabeka gulinga ogwe baaboola nti buli enkuba weetonnya gujjula nnyo abaleeta emisaayi gy'enkoko mwe bayiwa mu mwala gw'oluguudo tujja okusanga abantu bagenda kulwala ng'ate n'owoogamba nti batusooka tuyimiriza abantu ba chipsi bano kalekerawo okukola balimala okulongoosa omwala tomanya ani agenda kulongoosa era bagenda kulongoosa ddi ate nabo abanoonya ekikumi okuzaayo abaana bagenda kukola batya. Mbeera ya kusoberwa kwennyini okuva mu basuubuzi awamu n'abatuuze mu kabuga akeeka jansi olw'omwala guno oguli ku luguudo mwasanjala oluva Entebbe okudda e Kampala ogwaziba neggwanjaza amazzi nga gavaamu ekivundu kibagamba kitandise n'okubalwaza endwadde eziva ku buligo. CBS ekoze kaweefube ow'okunoonya abakulembeze b'oku kitundu kino okubaako kye banyonyola ku nteekateeka y'omwala guno era ssentebe w'ekyaluka jansi ba Sebadu Kafaizo twogeddeko naye n'atukakasa nti akoze kaweefube yenna anoonya abakulu ku Town Council eyeka jansi okutangaza n'okulongoosa omwala guno kyokka tutegeezezza nti abakulu ku Town Council baamutegeeza dda nti omwala ogwo guvunaanyizibwa ku kitongole ky'ebyenguudo mu ggwanga ekyayunura butereevu kwe kwongera okuwanjagira abakulu mu yunura okujja okutaasa ekitundu kino ku mwala guno. Bannange enkuba okuva lwe yatandika okutonnya omwala gwajjula abantu bagudde muli accident juza emmotoka zaagwa okumpi emmotoka musanvu ababuudabuuda bagwamu abaana embuto zibalumaawo. Olinaga nti ngenda kumira ddagala lya lubuto numbuuze kiki asimaye bye nalidde naye n'atamanya nti omwala guli kwe balinaanye gukuŋŋaanya bulwadde embeera eyo tugikooye ffe ng'abamu tukubira abayinula omulanga ekizibu ekiri ekajjansi tusaba kikome kuba bannange naffe tukooye okulufuula oluyimba kajje tunakomye odufuula oluyimba bajja tukyawo. Ku CBS FM ey'obujjajja nze George William Kakooza Entebbe.
Musaza Mahogola abasomesa abamasomo ga science masomero ga government munana mu district ya Sembabule bakoze ekibiina ekibatabanga kino bagenda kukiyita mu benyigire mu byobulimi singa government eneegaanira ddala okuteeka mu nkola president yasalawo okubongeza omusaala. Abasomesa bano bayingidde sabiiti ey'okubiri okufaananako ne bannaabwe abalala mu Uganda nga tebalinnya bibiina kusomesa bayizi bagambye nti tebajja kubirinnyamu okujjako ng'ensimbi zaabwe ziyongezeddwa ng'omukulu bwe yabasuubiza. Wano bagambye nti kasita okulima na kuo somo lya science Mahogola ineta kadene kwa bagenda okutandika okulimira okusinga okudda bibiina okukolerera ng'ebitole by'emmere. Ekyamazima tuli banyiivu era tuli banakuwavu nga situli yadde beetegefu kudda ku masomero okutuusa ng'ekiragiro ky'omukulembeze w'eggwanga lino kiteekeddwa mu nkola. Omukulembeze yatusuubiza era ebbanga ddene azze ng'atusuubiza era yetumwebaza emiliyoni nnya aba diguri emiliyoni ssatu aba diploma. Bwe batazissa mu nkola beetegeke okufiirwa abasayansi. Bwe kitaba ekyo tetugenda kuddayo okusomesa, tugenda tulime oyo naye agriculture tutandika obulamu obupya. Then you recruit other science teachers who are not scientists. Tukakasa nti from now okujjako muli kulutinga abantu abalala era tumanyi nti fa asomesa ba sciences fe abasinga okuba ab'ensonga mu ggwanga muno. Tewalifunye doctor, tewalifunye engineer, tewalifunye muntu yenna mu department ya science asobola okubaako kyakola watali musomesa wa science. Mu kiseera kino abayizi abalina okusoma amasomo ga sayansi obudde bwe bandigasomeddemu babumala mu bibiina nga mpawo kiri awo kye bakola bepo ab'amasomero agalina ku materekero g'ebitabo gye basobola okugenda ne bagira nga basomerayo ku bitabo. Musaza Buddo yali nnyini ntebe wa district ya Bukomansimbi ya Haji Muhammad Katerega Mwenyamivu olwa gavumenti okutondawo zi town council mpya buli lukya n'agamba nti kino kikendeeza amaanyi ga district abakulembeze ku mutendera gwa district ne batatuusa ku batuuze buweereza obusaanidde. Omusasi wa fensu Buga Muzafalu yalina ebikirawo. Haji Katerega Muhammad okwennyamira bwati abadde mu kigo kye Villa Maria mu district ye Kalungu mu nsisinkano gy'abadde mu ne bakansala ba district eneye Kalungu mwabangulidde bakansala bano ku ngeri ennunga mu gye basaanidde okutuusa obuweereza eri bannakalungu ng'olukiiko luno lukubiriziddwa bwana mukulu we Villa Maria Reverend Father Michael Sewakiryanga ne ssentebe wa district eneye Kalungu Nyombe Mukyebika Amadi. Haji Katerega Muhammad ategeezezza nti buli town council ezitondebwawo mu district kikendeeza amanyi ga district olw'okuba nti town council zino ziba zeetengeredde mu nzirukanya y'emirimu nga n'omusolo gwonna ogukunganyizibwa mu town council eyo district tegufunako olwo district ensimbi zerina okufuna ezikola emirimu ne zikendeera. Olwo abakulembeze ku mutendera gwa district ne basanga okusoomoozebwa okutagambika kyokka Haji ono hagamba nti wadde guli bwe gutyo town council bwe zitondebwawo zijja n'ebirungi nfaafa ebigasa abatuuze mu kitundu eyo wabula Haji Katerega Muhammad awabudde bakansala ba district obutakulembeza nnyo kya kufuna sente n'agamba nti essira balina kuliteeka ku kuweereza batuuze. Bakansalas abakulembeza ba district batekwa okukimanya nti district nga district ezirina sente bo be bateekwa okuyamba district n'okufuna ensimbi kubanga district kubwayo yeetongodde esobola okufuna ensimbi ng'ezisaka mu gavumenti ewakati ng'ezisaka wabweru w'eggwanga n'ebirala n'ekyo bwe banaakulembeza okufuna ensimbi emirimu gijja kubalema naddala nti ensimbi zijja kuba mu gavumenti ewakati zijja nga oluusi ziriko obukwakkulizo nga zirina ne layini mwe zitegedde okubeera nga zikola ki nga zitambulira. Bwana mukulu we Villa Maria Reverend Father Michael Sewakiryanga asabye bakansala ba disitulikiti ye Kalungu okufaayo basakire disitulikiti eno obuyambi okuva mu gavumenti bakulaakulanye disitulikiti eno. Ku lwa CBS Radio y'obujjajja Nsubuga Muzafalu e Kalungu mu Buddu. Musaza Maokota abaami ba Kabaka mu ggombola ya Mpigi Mutuba Gumu batongozza enkola eya bulungi bwansi egenda okutuusibwa mu byalo byonna ebiri mu kitundu kino ng'essira balitadde ku buyonjo mu maka. Omusasi waffe Patrick Serugo ebikirawo abitegeddeko. Mu nteekateeka ya bulungi bwansi oyo abaami ba Kabaka batuuka mu buli maka okwetegeeza kabuyonjo abatuuze ze bakozesa bakebera ebiyigo n'obutandaalo n'ebifo abantu mwe bayiwa kasasiro n'ekigendererwa eky'okutumbula obuyonjo mu kitundu ekyo gatako n'okulaga abantu nti bulungi bwansi avaako enkulaakulana. Akulira ekitongole kya bulungi bwansi mu ggombola ya Mpigi Mutuba Gumu Maokota Tomulugonja Kaweesa ng'ayambibwako omwami wa Kabaka w'eggombola eyo Edward Muwanga gatako n'omumyuka w'omwami wa Kabaka Ssaalongo Sali Ronald ategeeza CBS nti abatuuze mu kitundu kyatwala bangi bagayaliridde bulungi bwansi
olwendo oze nchamu njibaina ntibuli chimuchi ina kukuru wakoba kulembeze. Tomu Lugonja kaweesa agasseeko nti enguudo mu byalo bya Mpigi mutuba gumu zoononeddwa mukoka, kyokka abantu bangi tebafaayo balinda gavumenti ezikole, tinga n'abamu okusima kaabuyonjo basooka kulinda kulabulwa okuva eri abasawo b'ebyobulamu. Abaami ba Kabaka abo bulungi bwansi basoose kumukolaamu mu luka gw'ekyali mu byalo nga Nsaamu, Kasaamu ne Busomba ng'era bakutalaga ebyalo byonna. Era Tomu Lugonja kaweesa akuutidde abantu bonna mu kitundu ekyo tibettanire bulungi bwansi omulina okuzimba amasiga agakekkereza enku, naye baza Obwakabaka okukulemberamu abantu baabwo okukola bulungi bwansi. Nkubiriza abantu bonna mu Mpigi okutandika okukola bulungi bwansi nga gwe twatandiseeko mu muluka gw'ekyali. Twatandika omuluka gw'ekyali n'obuyonjo nga tukebera toilet mu maka, ebiyigo mu maka, obutandaalo, nga tubakubiriza abantu babeere bayonjo awe babeere n'enzizi ennungi n'amaka ageegombesa abantu bonna basobole okutulabirako. CBS nze Patrick Serugwa. Bannaffe, amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tova ku ladiyo ey'obujjajja.